instead of listening to what the government NRM is telling them, they keep telling them other things, the FEDERO, I don't know what. Abantu baba diverted. Kambabulire twabagamba nti Museveni ekigambo ekisinga okumu tiisa oba ne banne bano abatuusi mu nsi muno kigambo FEDERO. Kubanga ekyo n'emmundu tekisobola, n'ettanka tekisobola, n'ennyonyi zaali mu kugula ennwanyi tezirina bwe zisobola kirwanyisa abantu nga baasazeewo. Kati mbuuza, bannayuganda tulinda ki? Okusalawo ffenna okwogera eddoboozi limu. Kuba bano bannabyafuzi tebagenda ddyogera. Bwe balabye tubateeka ku kisenge, muwulire bye batandise. Waakirika bakikole kyere, naye kireme kuva eno, kuba bamanyi bwe kifuluma eno ku opposition, abatuusi bawedde. Yes! Lwaki temwebuulirira? Lwaki temwefumiitiriza bannayuganda? Ne twongera kaliro, ne muva mu bino ebintu by'ekiyaayi bye mulimu. We need a permanent solution. We don't need those eat and run. Ate tugende twekalakaase, ate economic shutdown. Then what? Those are temporary solutions.